Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, Bagombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Tusaba bisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Kati nina okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri ensibuko ey'obutonzi. Ensibuko ey'obutonzi kye ki? Okugattaganya kw'amayengo gonna agakola obutonzi bwonna kye bayita ensibuko y'obutonzi. Mu bw'omwenda mwe batudde. Weewaawo. So bonna bwe bagattaganyizibwa awamu eddoboozi kwe bayita ensibuko y'obutonzi omwenda. Weewaawo. Kola tukole ekikkowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu naye ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Bwe bayita obulongo bwo. Obulongo bwo butudde mu ggulu kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Ekyatuleeta wano kwe kusobola okubeera nga tujjukira amazima gano era amazima gaffe gatufuule ab'eddembe kubanga ffenna tuli baana ba Katonda omulamu era nga tuli batukuvu. Abeerowooza nti twali boonoonyi naye nga bya bulimba baabituwandikamu buwandiisi naye si ke katiba kaffe akannamaddala. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi nsibuko y'obutonzi. Abaagalwa, ndi kikkoowe ekifuluma era ekiyingira. Ndi wakati w'ebbanga ery'ebintu ebibiri. Ndi mu byonna era neetoolodde byonna. Ndi maanyi amayiiya agali emabega n'ensibuko ya buli kintu kyonna. Abaagalwa, olulubaale lutudde mu butakoma, era nga buli kiseera ndi kuyinjiwala, buli kiseera ndi kwagala, buli kiseera ndi kulaga ebirungo ebyanze kennyini mu butonzi obuggya, kubanga y'engeri gye njigamu ne we nkulaakulanyaamu ebirungo byange ne bisobola okubeera nga biyiga n'okukula. Abaagalwa, abaagalwa, okuyinjiwala kye kiruubirirwa ky'amayimusibwa n'obulamu bwonna. Okusobola okubeera nga buyiga okukula, okutambulira mu bulamu n'okufuuka effufugge ery'emmunyeenye ery'okwagala eriyambadde omubiri. Abaagalwa, ndi nsibuko y'obutonzi. Ndi wano nga ompulira oba ng'ondaba. Ndi wano nga ndi masekkati gammwe. Ntambula mu masekkati gammwe. Yenze akuuma emitima gyammwe okubeera nga gikuba. Ndi maanyi ag'obulamu agatudde mu buli kintu kyonna ekyo ekiri. Abaagalwa, mulina ebigambo bingi eri nze mu buwangwa bwammwe bwonna, naye mu bigambo ebyo byonna tewaliiwo bisobola kubeera nga binnyonnyola n'okutegeera obuziba bwange obutudde mu buli kintu kyonna ekyo ekinkola. Kubanga ffenna tuli bumu wamu nammwe. Abaagalwa, muli ttonde lyange, era nange ntudde mu buli kintu kyonna ekirabisibwa oba kye mulaba. Ndi kitonde ekinoonyereza era ekiyingiwala mu lulubaale lwonna mu butonzi, nga ntonda ebibiina eby'enjawulo, nga ntonda era nga nnyingiwala, nga ntambulira mu bulamu. Abaagalwa, muvudde mu bifo bingi, muvudde mu mmunyenye nnyingi okusobola okubeera nga muyambala ennyama egy'ettonde lyange mu kadde kano, era nga kati muli mu bbendobendo ettukuvu ery'obusirifu bwe mulimu, nga muli ku sseŋŋendo nnattimba omutono era ayakaayakana mu langi eya bbulu wamu ne kiragala gye muyita nnattimba. Abaagalwa, kano ke kadde. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga maama wamwe Nattimba adda buggya. Kano ke kadde akaggaya erinnya lye erya nnamaddala okusobola okubeera nga liyingiwala n'okukula okweddiza obwakatonda bwe n'abakyala mu bwakatonda bwe mu bw'emmunyeenye nga bw'ali. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, ng'abaana b'abantu, obutaffaali bwammwe buli kutereezebwa okubeera nga buggyibwa mu ngeri gye bwali bwayonoonebwamu okubeera nga buddizibwa buggya. Mukitegera abaagalwa? Mwandiba nga mukiwulira kino mu jjengo eribaleetera obukoowu, era kino kye kibaleetera okubeera nga muyimusibwa, okubeera nga mufuna bye mwetaaga buli lunaku. Mukitegera baagalwa? Kino mwandikiwulira mu magumba gammwe ng'ebintu bya njawulo ku kiki kye muyitamu, kubanga y'enkyukakyuka egenda mu maaso. Abaagalwa, enkyukakyuka eri ensi yammwe, enkyukakyuka eri mmwe, enkyukakyuka engeri gye mulina okubeera nga mweyisaamu eri ensi yammwe, enkyukakyuka y'obulamu bwammwe bwonna, kubanga mwenna muli omu era nga mufaanagana. Abaagalwa, waliwo ekitangaala n'obulamu obukyayongera okubeera nga bwesolosa eri omwaliiro guno ogubadde gutambulira mu kitangaala ekizimeera. Abaagalwa, ekitangaala kikyeyongera okubeera nga kijja wano mu kadde kano. Abaagalwa, ndi kukyusa ebyo byonna ebyali byawangibwa mu bw'obulimba okubeera nga mbizza mu bw'obutonzi mu kakunizo ak'ekitangaala ak'okwagala n'obufundikwa obw'ennanga. Mukitegeera abaagalwa? Era nga kati kiriŋŋanga luyimba olwo oluyimbibwa eri mmwe. Abaagalwa, gano ge mazima. Ndi kitangaala, ndi kwagala. Era nga waliwo kitangaala kyokka n'okwagala. Ebisigadde byonna ebitali kwagala bya bulimba. Byonna kirooto kya bulimba eky'amazima agaakyusibwa era ebiwundu ebyo ebibajjudde. Gaya ayise mu buwundu bingi naye kati ali mu kuwona. Nze kennyini ndi kumuwonya nga nkozesa emikono gyange mingi, nga nkozesa ebigere byange eby'abaganda bammwe abatudde mu galaxy mwe mutudde, abajjudde obwengula bwammwe, nga nkozesa bajjajjammwe mbwa amayembe amazadde era amalungi, abo bonna ababeetoolodde buli kadde, nga nkozesa ebitundutundu byange ebitudde mu mmwe ng'abaana b'abantu. Abaagalwa, ndi kujja olunaku olwaleero okubeera nga mbagamba nti abaagalwa, ndi musanyufu ku lwammwe mwenna. Ndi musanyufu abaagalwa. Eno ebadde ttiimu ey'amaanyi ebadde ekola obutaweera mu migigi gyonna egy'emabega okusobola okubeera nga muleeta omugigi guno omuggya. Abaagalwa, etterekero lijjuddemu okuyingiwala Ebibadde bigenda mu maaso eri omwayiro gwammwe abaagalwa, era nga waliwo ebintu bingi, emyayiro mingi gyonna egiraga okwagala okuddizibwa obuggya n'okubeera nga omutima gw'ekibiina kye mutuddemu guddizibwa buggya okubeera nga guva mu ddemeezi ery'ekizikiza gye gwali gukutte. Abaagalwa, oluyimba luli kuyimbira mu bbanga buli kaseera. Oluyimba olwo oluzze lutereezebwa okubeera nga mufuna obwetengeredde n'okukkaanya. Mukitegera? Olutabadde mu bbanga lino lye mubaddemu. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri kutereezebwa. Ndi kuyiiya oluyimba oluggya olw'eddembe eri ekitundutundu kino ekibadde kiyaguddwa entalo, ekibaddeko ebiwundu ebingi. Abaagalwa, mujjukire nti abalina ebiwundu ebingi be beetaaga okusinga okuyambirwa. Muweereze abo abalina ebiwundu ebingi okwagala, mubaweereze ekitangaala, muweereze enge yaabwe, obusungu bwabwe busobole okubeera nga bunaabuuka okuva eri bo. Mukitegera? Mubayambeko abaagalwa. Bangi tebajja kukomawo eri nze, bangi tebajja kubeera nga bayagala okubeera nga baddizibwa obuggya. Mukitegera? Naye bwe banaasalawo abaagalwa, nabo bajja kuddizibwa buggya, kubanga nabo kwagala kwange okuyinjiwala okutudde mu kisa okutuukiridde. Okwagala kwange kuddizibwa buggya abaagalwa, era nga tekukoma eri abo bonna abalonzeewo ekkubo eritali lya kwagala. Bajja kuddizibwa buggya baddemu bazaalibwe, kubanga okwagala kwange tekukoma eri bo, era bajja kutandika okubeera nga baddamu nate okubeera nga batambulira mu nnyama. Abaagalwa, tewaliiwo kibula, nedda, tewaliiwo kibula abaagalwa ekirigenda ne kitakomawo, nedda. Buli kintu kyonna kijja kubeera nga kiwangibwa buggya, buli kintu kyonna kijja kubeera nga kitereezebwa, buli kimu kyonna kijja kubeera nga kiddizibwa ku mutima ogw'obutonzi. Abaagalwa, sseŋŋendo nnyingi zifiiriddwa, ziyonoonese ku lw'entalo zino. Emmunyeenye nnyingi zizaalibwa buli kadde, olulubaale lungi oluyingiwala buli kadde, era nga mbyagala byonna, era nga nnyingiwala n'obulamu bwonna. Ndi nsibuko y'obutonzi. Abaagalwa, muli kuyingiwala mu kadde kano mu ntegeera yammwe mu kifo kye mutudde, nga mutudde mu kakunizo akanene ak'olulubaale oba lubaale, nga katuddemu ekitangaala n'obufundikwa obw'ekitangaala obujja okubeera nga bubayimusibwa mu kadde kano. Abaagalwa, muli kiwulira era nga muli kuyingiwala. Amakubo amakadde ag'ebirowoozo abaagalwa tegakyali bumu wamu nammwe. Mukitegera? Nga newankubadde temuyagala kubeera nga mumanya kino abaagalwa, ebiseera ebisinga kibaleetera ennaku, kubanga mwesanga nga ebyo ebyali muli bumu wamu nabyo nga temukyali bumu wamu nabyo. Katugambe ng'engoye, katugambe obe ng'ebyokulya, abaagalwa, byonna bikyuka. Yemmwe omujja, yemmwe abajja, mugezeeko okulaba nga mujja mu bipya, muleke ebikadde. Temukakkanira mu bikadde abaagalwa. Mumanye nti muli banjawulo kati. Mweyongere okubeera nga mubeera ekyo, era kibasoboseze okusobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ezinaabayamba okusobola okubeera nga mutuukiriza amayimusibwa, amayimusibwa agatali mangu abaagalwa, si mangu, naye ate lyekkubo oba eddemeeza ettuufu, ekkubo erituddemu amazima agatudde mu mutima gwammwe. agatuddemu ebisoomooza oba erituddemu ebisoomooza ebyo bye musisinkana naye ne mubudaabudibwa okwagala okubatuddemu. Abaagalwa, kwagala munene. Okwagala kwange eri mmwe abaana b'abantu, okwagala kwange eri kinoomu kyo, eri kibunnoomu ku mmwe abaagalwa kuliŋŋanga luyiira, kutudde mu butakoma. Mukitegera? Abaagalwa, ndi mu mukwano wamu nammwe, ndi musiimu ku lwammwe, mbawambaatira mu mikono gyange egy'okwagala n'ekitangaala kyange ekituddemu obufundikwa obw'eddembe. Ebiwundu byammwe bibadde binene ku mwaliiro guno. Okuwonyezebwa kwammwe nakwo kugenda kubeera kunene. Ebiwundu byammwe bibadde ddala mu buziba. Essanyu lyammwe nalyo ligenda kubeera lya buziba. Abaagalwa, mugumiikirize. Buli kiseera ndi wamu nammwe. Mukitegera baagalwa? Ndi wamu nammwe era ng'ekikoowe buli kikoowe kye mussa ye nze. Ndi munda yammwe era nammwe muli munda yange. Tuli omu. Mukitegera? Kye kino muganda wammwe kye yabagambanga, Yoswa bwe yabagamba nti nze ne, ne taata wange tuli kimu. Abaagalwa, tuli bumu. Mukitegera, tuli kika ekinene ekyawamu. Abaagalwa, omwayiro gwammwe ogwa Ssengendo Natimba gulabika ng'oguyuyuzibwa era ng'amayengo gali kwesolosa eri ssengendo yammwe. Naye ebikadde biyina okuggyibwawo okusobola okubeera nga ebipya bitondebwa. Abaagalwa, muli batonzi. Njagala mweyongere okubeera nga muloota. Njagala mweyongere okubeera nga muteebereza. Njagala mweyongere okubeera nga mutonda mu buyiiya bwammwe. Kino kibasambe okusobola okubeera nga muyita mu kye mulina okubeera nga muyitamu. Abaagalwa, muli mayembe agatudde mu nnyama. Mwawangibwa kutonda, kuzannya, kuwulira amayengo ag'okwagala kwange. Essanyu eryo muligabane n'abalala. Mukitegeera baagalwa? Mu byayita kino kibasobosezza okusobola okubeera nga mutonda emabega wange. Mukitegera? Era kubanga kubanga kino kyabaleetera okubeera nga mutya ekitangaala kyange nga we muli abaagalwa. Kino tekirina kubeera bwe kityo. Akadde kakomye abaagalwa, akadde kakomye. Amayengo gano gatudde mu myaliro egya waggulu era nga gatuddemu amagezi aga waggulu okubeera nga gayimusibwa eri abaana b'abantu. Era nga mwetaaga okubeera nga kati bantu bangi bawuliriza eddoboozi ery'abasamize okwetoloola ssengendo yonna. Beetaaga okuwuliriza okwagala n'essanyu, essuubi okuva eri abasamize ab'awamu. Ndi nsibuko y'obutonzi. Siyina kkomo. Ndi maanyi ag'obuyiiya mu butonzi. Ndi kwagala okuddizibwa obuggya. Ntudde mu bwetengeredde obwo obuwanirira Gaya era nga gwe mutima gwange. Ze ngalo zange ezeetoolodde omulimu guno oguli okugenda mu maaso. Abaagalwa, tewaliiwo kijja kugwa butaka. Abaagalwa, bingi bijja era nga biri mu kkubo. Mukitegera? Enkomekkerero y'omuzannyo esaliddwawo. Mbaagala obutakoma. Abaagalwa, luno olugendo olw'okuyinjiwala n'obulumi bubadde bungi. Bubadde bungi nnyo. Naye era newankubadde mugenda kubeera nga mubeera mu kuyinjiwala okw'ekitangaala n'essanyu, ebirungi bingi bikyeyongera okubeera nga bijja eri mmwe abaana bange. Ndi nsibuko y'obutonzi, mbawanirira mu buli kadde, mu buli mbeera gye mutamanyi ne mu gye mumanyi. Mukitegera? Mumanyi nti enkyukakyuka zijja. Mukitegera? Era mumanye nti sikyuka, nnyimiridde bwa ntogo. Ndi kwagala okwo okutudde mu butakoma. Era ndi wano okusobola okubeera nga mmaliriza omulimu guno. Neetoolodde mmwe, mubeere mu ssanyu abaagalwa, mubeere mu ddembe. Yenze ensibuko ey'obutonzi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.